nini. Balobe nini balo. Pande mtabani wange mulese yabona abone. Mtabani wange mulese yabona abone nenga musibira bwerere. Mwatuleta muno mutese tu abusati katisa wazino watu bala tusiba. Katisa ni watu atusiba. Abavubuka abalabikira mu katambi ku lunaku olw'omukaaga mu kibuga Kampala nga bakoze eggaali ey'abantu abasukira ddala mu 7 ne bagenda nga babba bannakampala n'abantu abalinga ku boodabooda ne bizinesi z'abantu bwe baziyingiramu bwe bajjamu ssente. Mwana wattu olunaku olwaleero lwe basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi. Okusinziira ku baana baneno bagamba baana ba Gete, ekisookera ddala abamu bagamba tebajja kujjamu masaati agagayero ge baabawa mbu babasasula emitwalo 2 nusu 10 25 gumu kitundu gumu kaka gumu kasanvu gumu kanaana gumu kenda emitwalo 2 okubeera nga bakola ensasage yonna gye baakola. Ani abasasula emitwalo 2? Ani abawa t-shirt ezo bazambale? Naye bo bagamba babasasula emitwalo 2 okukola akakalimu on top of that nera akalimu kali successful. Kati bo bagamba balaajana nti mumaze okubeera nga mutukozesa ate essaawa zino mwagala kubeera nga mututwala okubeera nga mutusiba. Mpulidde obunkenke, mpulidde ennaku, mpulidde ennyiike. Kwegamba ebintu bingi ebiri mu kubeera nga birotatingira naddala ku bavubuka baneeno. Versions nyingi ez'enjawulo eziri mu kubeera nga zivaayo. Kambongera akatambi kaabwe nga balaajana nga bali mu kubeera nga batwala mu kkooti okusimbibwa mu maaso g'omulamuzi. On top of that abasalire omusango ogwo egimu ku misango gye bazza. Mumuyinza olowooza yali gaali yokka naye nga bagenda teekamu obutemu obubbi, oyinza okubeera nga mulimu n'ogw'okubbisa emmundu obe gibeera mingi. Gwe wenna wulya nga yandiyagadde updates ezisukka wano subscribe nga notification bell ebisigadde bitulekera akatambi keekano. Mulete komanyeko tumuleka wangi tuleka baaki komanyeko mulete mumulete bo mumulete batuli bazukulu mekomanyeko bete batugamba yo Kampala kubakuba mukadde emmotoka mukweka obusimu tokwe mubeemu tomukweka buleediyo bwammwe mubuleke tubulabeko bazukulu kawa lwanga wangi naye nga siteeki atugenda wa mukulu